Mpozi osiima. O walungi. Kaakati ekintu naye ki aba ekyo kiwakitegedde. Wano Wenyini wano eh? Kugambye. O walungi. Kale wali era Bannange. Kulikayo mukwano. Munnange. Sagadde nawe. Iye ogituseeko nga teluguka. Twaze dda naye banaye mutaama. Nza tuyingira. Sooka ojje. Sooka ojje. Sooka ojje okuyingira siganye naye. Ekituufu kiri nti kale weebale kuuma eno. Kale. Gyebale. Kiki nga weesese? Olabise bulungi. Mbwako twazze dda nalese wano mulamu wo wuuyo obwedda Yesu bw'ayagala kulaba ku mulamu we ne mugamba seba abaana. Bannange nga simumanyi. Mulamu ani? Ndaba mulamu bonna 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 mbamanyi. Ye Joan, ye Joan. Joan njagala lyangabi. Nansamba. Nansamba. Banye mulamu Nansamba simulabangako mu kyalo tugendayo ne tubeerayo ebbanga. Ekituufu. Anti kati ye maama we yamuzaala bambi n'agenda naye. Teyakulira nnyo. Kati ye anoonya ne ŋŋamba nina omuleeta. Abeere naffe. Kaakati ajja kugira abeera kati nga nawe bw'olaba mu kyalo waayonooneka. Amusooka mujje tunywe kacaayi ebyo tujja kubyogera. Kale kale. Bwentyo nno bwe nkugambye naye manyinaze kati wano namuzza. Nenva mu muzigo kubanga omuzigo gwali gummenya ate buli kaseera bankubira ate fiizi nga ono naye ayagala fiizi neŋŋamba kamusimbe ate kati nenamugulya n'olusuku eyo emmanga eyo. Era kyovula nkuleese neŋŋamba saagala ate era ojja kujja omulundi oguddako osange nga ate tetulabayo eri emmanga. Omuntu atuzaalidde abaana n'abeera muzigo. Simanyi kano ogenda kukatwala. Kola bulungi alina kutwala omuwala. Anti ono mubanja mubanja mubanjayo akalala. Kamukokka. Mubanjayo anti akalala. Si kamukokka okyabanjiza ddala. Omuntu gw'omaze n'okuzimbira alina otwongerayo obulala nga mukaaga ekika kiwere. Wamma. Kyetwagala. Era kyenkola eri kyenjagala nkole na wano. Bwena nga gundi buli omwana atula famire yo batulinayo mukolo famire netuula wano neno netuula wali bwekityo. Kale kikwasaganya. Kale naye nga muli mutya? Naffe tetulina buzibu bambi waka wansanyudde walongoosawo. Bonna ate kati njagala kati obusigadde buno njagala musibireko buli obwekizungu mutereko wano butayira awo bakasiiga erangi bugamba gunaatuukira ku lunaku olukulu ngee. Mulamu abeeka. Abeeka balungi. Maama akyalimanga bulijjo. Ng'alima. Nasiibangayo bannange ayagala okulima nnyuka kawungeezi. Nze nawe mulimirangako. Ali atya mulamu Namatovu? Bannange nze ndudde n'omuwuliza ennaku zino mbadde nga mu kibuga. Era Ekitegeeza mu okujja wano kyalo. nayitidde waka ne ndabako omukadde naye saamusanzeewo. Wavaayo dda mu kyalo. Sibimanyi nnyo. Naffe tuli eno bwe tutyo. Webale kukuuma ondaba wannyirira walungi. N'omyukidde eno kati wafuuka na muzungu. Ndayira. Kuva dda bwentyo. Bannange oli muzungu. Akaviiri wakikubye ne kakondo ku Nze embeera zange bwe zityo. Kyekituufu. Kati jjajja engeri gyanteerako abapakasi sirima alima n'abaana be olumu. Kirungi era kuba kati osobola oteeka mu nkumbi. Asobola kulima Lwali nsigala olufudde wano. gwe twabafa abaana bwe zifaanana. Gwe ate oŋŋambye wavaayo dda mu kyalo beera mu kibuga. Oluusi lwaki nadduka enkumbi? Ndeka mukadde buli kale agamba mbeere mu nkumbi. Ne ngidduka ne ngenda mu kibuga ennaku zino nange nkikubirako eyo. Mu kibuga ewaani? Ne ngamba kanzije mbalabeko. Nkola. Obadde okola waka? Mbadde nkola mirimu gya waka nga naddukayo ewaka kati ennaku zino nayitidde nga baneebuuzaako. Ne mbagamba nafuna omulimu. Naye no bakitegeera nadduka nkumbi. Baba bakimanyi saagala alima. Kati n'ojja obeereko wano wamu ennyoko. Yampise n'aŋŋamba jangu ogyogerako ne mulamu we waka. Onyambe ku mirimu. Nze emirimu nsobola ogikola naye kasita kuba tekuli kulima nze bisigadde nja kubikola. Naye nawe wali walwawo nadde. Nobeera n'omukazi omu nazaala abaana bameka ng'oli ku omu? Nze ebyange bikwata mpola. Bulinda kwata ojja kulaba ono nga mufukumuddemu abaana. Era zaalira ddala abaana ekika kiwere ate buli mwana abeera n'omukisa gwe gwekola gwa kuzaala. Saagala kuswaza gundi kika kyaffe kikajagayibwa nga kitudde manyira ddala nti nga buli omu alaba olujja lwa gundi lwazze. Kati wuuyo alina obwana bubiri ogenda kwongera bulanga mukaaga. Ayisi gwendeka olowooza nze eri kyagendayo ate oli akyalina kaki ne bwoleka eyo njagala wano kati nsooke mbeere wano wensimba amakanda nsooke nfumuleyo awo nga munaana nsooke mmire ku malusu naye kati wano sissa mukono babone totudde nawe. Emyaka abiri gyenfumbye mu maka muno nga buli kanaku nsiiba mukyalo ewa nnazaala wange teri mulamu wange gwe simanyi. Wandinimbyeko nno nti wabadde Bulaaya n'odda buzzi naye ne by'oyogera tebikwatagana. Beerawo naye tujja bbiraba. N'abaana ne baba nga tebakumanyi yonna. Nze sikitegeera kuba emyaka abiri genfumbye wano ewa nnazaala mbeerayo, mulamu ewuwo mbeerayo, mukyala wo mukwano gwange anjagala nnyo, mulamu ewuwo nzija ne mbeerayo, naye yaleese wano omukyala mbu mulamu muganda wammwe. Kintu ekyo kinnumya omutwe nemba nga simumanyi ku myaka abiri gyenfumbye wano, nzadde abaana bonna basajja baabo bakulu. Emikolo gyonna gyonna gibadde gibeera ewaka okumanyagana kuno kwalula baana kumala balongo tewali kyesijja Masaka. Naye ono omuwala ali mu nnyumba ye ddala ate banaye nze mbabulye mulamu temwekubira ku sayidi ya muganda wammwe kuba kati nze nafuuka wa kika ndi wa famire yammwe. Nedda mukyala si kwekubiira. Ekintu kino kyanyiiziza nnyo era ngenda n'Amasaka kugamba maama. Nedda tomugamba olaba oyo sisita waffe. Kati gwe oli Nansamba mbu naye ye Nansamba. Nedda wuliriza mulamu kankunnyonnyole oyo sisita waffe naye taata amuzaala mu maama mulala kati maama we yagenda naye. Kati nkubuulireko ekintu kimu. Maama wo nnazaala wange anjagala nga bw'akwagala. Kati kyogala yajja kugamba amazima. Omanyi abagomesi ge yakangulira wano. Mola, Mola kyolina okumanya baaba oyo omwana maama yamala omuzaala baaba n'amuggyayo asobole omulabirira. Oli omwana muto nnyo ku mmwe nga nammwe we mumulaba muto nnyo ku mmwe. Ekirala maama yaŋŋamba abaana bonna mu kitammwe ye mukazi alina abaana kyobola muli bangi. Taata tazaalangako walala. Atabimanya. Omwana yalibadde mukulu nnyo nga basinga. Nedda ye muto waffe. Mulamu kyolina okumanya ekituufu kiri nti oyo Nkooye bannange senga nkooye ekyalo nkooye enkumbi enkumbi enywedde zena siyalina na kabina. Ko gwe kodde eno ku kibuga kwe batalima. Kasenga wangobera ki? N'omuwulira tolina magezi nagamba keera olima awantu awo wonna wonna wajjudde omuddo wasalawo okugenda mu kyalo wajjajjaawo gye batalima mpozi kati ddayo ddayo ate wano onoonyawo ki? Onoonyawo ki? Sooka ombuulire. Nagamba munnange omukazi akeera n'alima omukazi waleka enkoko zange ezo toziwadde yadde emmere nagenda okutuuka nga watambudde dda wagenze. Nze senga njagala ekintu ekyo njagala ontwale ewa taata wange mumpisaamu amaaso olwokuba maama wange yafa. Ntunuulira ndi sengaawo yogera nange bulungi. Senga njagala ekintu ekyo njagala kuntwala wa taata wange. Naye ggwe muka kitaawo mmanyi oli nsolo bino bye weemoolamoola wano mbu toyagala kukola mirimu odduka wa jjajjaawo oli ajja kugunjula. Taata ono naye atulimbyemu kubanga olaba senga ono twagenda ewa jjajja mu holiday tetwamulabako n'essaawa ya kati kati ate atuga nti ye senga ffe. Nze byansobedde senga nga simutegeera. Twagenda ewa jjajja Mwolide, saamulabako. Ebbanga lyonna naye Tukuze twabeera. okutuuka wano simulabangako. Naye essaawa eno taata atugamba nti oyo ssenga waffe. Neebuuza ebibuuzo binnemye otegeera simanyi lwaki. Ate ekirala muto nnyo. Okitegeera ekintu ekyo natunulidde ssenga ne ŋŋamba ono singa tabadde ssenga waffe naalibadde nkikwana. Naye olaba bulaza singa naazuula nti oyo si ssenga waffe mbadde nkusaba omuneke olabye otya? Nze sikulinaako buzibu. Ate awo kyenva Oyo nkwagala ssenga waffe. mwana wa ssebo. Namuke, leero osazeewo olongooseeko wano. Iye nsazeewo nongooseewo ssenga. Webale. Kale ssenga. Awo nno kati ofunye ku magezi. Naye n'obeera awo ng'ozunga buzunze ku kyalo mu kifo ky'okulongoosaako ewaffe. Nanti ssenga nakomawo wano neewooye nkwetondere osobole okuntwala wali taata wange. Y'ensonga lwaki okolaakola kuba olimu kati? Eyo y'ensonga. Naye mwana wange ggwe kati owulira oyagala kutwala wa kitaawo? Iye kuba mbadde njagala ntwala ewa taata wange asobole okunfunirayo ku busente obutonotono nkolemu ka bizinensi. Naye mwana wange nkubuulira emirundi emeka omukazi oyo nga si mwangu. Muka kitaawo oyo nga si mwangu olw'okwesirisa. Osuubidde onoogenda ofune ky'oyagala? Iye ssenga. Okakasa? Iye. Kikoze bulungi nnyo ne mujja ekyo kinsanyudde mubadde munkyaye naye mumulimba. Gwotukyalira ddi? Naawe tokyala nno. Kati emirimu gyampityako obuvunanyizibwa nina bunene kati kyembayitidde omanyi njogera ku embajja eri munda nga saagala awulire njagala ekintu eki nina omukyalo omulabi oli omulala mulamu waffe ono omuto oyo oyo si mukozi wabula mukyala wange mukyala wammwe naye kikuumi ekyalo ate baaba njagala mukikuumi eki aba kati mwebakusala temukyongeramu era noli kuba kyemanya agenda babuuze ono mumanyi mugambe ye mwanye naffe kyokka ekyo kyenjagala. Naye bulaza okimanyi ekintu ekyo kyabulabe kyokola. Ate kityaba naye yiga sikutegeera. Nedda baaba ekintu ekyo kiyinza okuleetera omuwala abangi obuzibu. Kati omukazi bw'anaakimanya naye gwe obuvuyo bwogwe okuva mu kyalo gwe olina obuvuyo. Nansamba walemeramu omumwa omuwewere. Nansamba walemeramu omumwa omuwewere. Kati gogenda omugamba okyaba ono ate saategedde nandibadde simugamba. Badde nkwerabidde Nansamba kuva buto olina olugambo naye lwaki olina olugambo okulemeddemu Nansamba vaamu olugambo n'omutima ogw'obutaka. Baaba si lugambo. Mutima gwa butagaliza kuki senga omukazi amanyi senga omukazi amanyi. Kati no mpola naye ng'ekyo nze nga tukikuume ate ng'akimanya atya bwe mpa tomugambe gwe nga tomubuulire kuba oliyiga amanyi tajja kimugamba. Kati kankubuuza kati omukazi oyo senga amanya mu nkukutu natta omuwala oyo omuteekawo naye gwe baaba gwe olina obuvuyo Anamulogera naawe oyinza n'omulogera. Asobola n'omuloga. Abakazi bazibu baaba nkubuulira wano abakola. N'asuula omwana w'abandi eddalu. Tasobola ekyo. Lwaki tomupangisiza? Kweno ennyumba enene ennyumba ejjudde ebisenge nene eva kuno paka ngenda empangisa obuyumba mwezi gumu nga bakubanja 2 3 4. Nti omwana wa maama takyuka. Ani? Yagaana okuva mu eyo embeera mwana wa maama ye buli kadde kibyabeeramu bino simanyi lwaki. Awo wetutuuse. Ate n'aseka. Kyokka ye musanyufu muzibu. Wabula mbabuulire nze bwe bisobanga temunkubira. Ate nga yanjizaawo abapakasi lwaki taziwammwe ate abalimisa okuva ku makya. Yagenda bugenzi kunywa mwenge netusiiba mumaliiro. Yakanya kutugamba simanya senga mweta bafumbira temulya namuleeta biki biki wali mbusimanga tomulabidde. Maama wamwe abeera munigiina kati nabaleetera ono senga wammwe abafumbirenga ku mmere naye nga maama n'emmere yennyini Tukomawo nga tuvudde Nedda. Olaba senga wange engeri gye yakajja musooke mumukwate bulungi. Kati engeri gye yasanze nga tuli bagagga alina amaalo kolanga ebyokulya ebyennyanja byali byonna nasanga abirize. Mululu akyalina omululu amaalo mangi namwe oyo tabalumya mutwe wano wamu ebyapa byonna nze mbirina oba atya wano kitammwe ne bwafa alina abaana aba mmwe basika ate ebyapa byonna mbirina kati oyo senga wammwe namwe uzamujje mu kyalo kyewala wali abamaalo. Namatovu wanje bannange ani ampitanga olwayo jamba kiki kyo tewalira nno nyingire otuula butuuza gw'omanyi ekiguddewo ngamba okuyingira kiki yitawo eno jangu bannange kiki kyo kiki ekituuseewo n'okutegeera kuba sikyategeera bulungi. Gwomanyi Muwonge amawano gatuleetera kiki kyakoze naye sooka ombulye mukamonge yakola ki? Tumbuulira mukazi oyo bannange nze saagala mukazi oyo okimanyi omukazi alina empisa envundu. Mpisa nvundu ki? Naye kati mwagala ki ddala ddala bannaye mwagala ki baana ba maama? Tuukira ku nsonga kiki ekiguddewo? Ate Muwonge teyaleeta akakazi ewaka mbu akatuumye Nansamba mbu kaganda kaffe obadde ki? Omanyi Muwonge amaano gayi naye Muwonge lwaki ajooga omukazi oyo? Oba muganda waffe. Kale n'owulira olwo kati ekitegeeza naawe gwe baganda baffe bonna bonna obamanyi maama be yazaala yalinga abatulaga ayinza okubulidde olwaleero obadde ki? Muwonge naŋŋamba mbu simanya akazi kafuna olubuto mbu n'atya okukapangisiriza mbu n'asalawo akaleete. Obwo bwe bujozi bw'abengabi. Ekiki? Ekyo kiki ekikusesa? Tindako. Namatovu kiki ekisesa? Okimanyi nti Muwonge ajooga omukazi oli? Amujooge. Omukazi yayitirira empisa envundu oyo. Amujooge? Leka nkubu ate ggwe njagala weebeereremu saagala oyingire nnyo mu nsonga za mwannyoko. Siraba lwaki weekubiira ku mukazi oyo. Omusajja mwannyoko. Kati nnyabo bwe tutuuse. Ndako nkubuulira tegeera mwannyoko omukazi gw'akulaga gw'oba otwala nti mukazi. Sisobola kutwala kali kamukene. Pozi nga tokalabye. Mola. Kozi oyagala kulya ki? Nyama? Nkoko, nyama, kiki anti ab'ekyalo. Kozi ogambye wavaayo dda mu kyalo obeera mu kibuga. Nja kulya ku nkoko Mola. Dadi ndeete ki? Ogenda kati. Kaŋŋende. Kyona gwe yiiya naawe okimanyi ekyokuyiiya. Mulamu otakugambye. Tasalawo talina choice. Mutume. Alina yiiya. Mulamu aleete ku nkoko. Nkoko eh? Naye gye tuba tulya. Kale. Tuka bulungi Mula. Kale. Kale. Naye omanyi kakati kagenze. Kakati kakati ketulina okukola omanyi tetujja kubeera eno. Kati ekintu kye tulina okukola saawa eno kati kagenze naffe ebyo ekyasi tetulina okukola okukozesa. Naye singa agenda n'akomawo. Kikinga muyimiridde. Era kibadde twogera ku byogenze kuleeta. Kale. Sifa kugamba naye. Bannange nze buli lwenzija wano muba kati mulimako mwami ava mu nnimiro. Olwo mulimu. Bwakacyayi kati njagala mmalirize Nze bwe ŋŋenda- kacyayi. Bano bo Eh? ninga Naawe eyazaala naawe otambula n'amagye. Tebasigala. Era dde baaba. Bulungi. Musiiye mutya. Mugyebale. Era dde baaba. Siri bulungi. Nze obwedda ndi mu nnimiro nga Sooka oleke. nnima olwange ne nnima n'olwono. Oyinza obutabimanya ng'oli mulamu yaleese omukyala mbu mulamu wange. Eh? Nze ku balamu bange bemmanyi bonna. Jjukira tugenda ewa maama nembeera eyo ewa nnazaala nemmala luli nagenda nemmala emyezi esatu. Balamu bange bonna mbamanyi, Namatovu, Nakanwagi, Nayiga, ani mbu ono yenna nsamba. Bwe mubuuziza eyo nagamba mbu Olwo naamuteekawo kakati. Mu nnyumba ewange. Mulimu babiri kati. Nkutidde. Naye bannange baba bannange ojogeddwa omulamu ng'ataakumanyidde nnyo. Mbu yenna nsamba. Akyakola biri ebyedda. Mbu Abakazi babiri. Nnyumba emu. Sooka Naye oleke. wabula nze bebi ebyo n'obikola. Mbu simanya yatugambye atya? Yagambye mbuno jjajja omusajja mbu yamuzaala n'omukazi n'akulira eyo teyakulira. Aa nedda yagambye bw'ati mbu Aluwa sezaala waffe Aluwa. yamuzaala mukazi mulala sikiwulirangako. Ekintu ekyo kyanumiza obwongo. Eh, mbu nno mbu taata yamuzaala nazaala si yamuzaala mbu yakulira eyo. Nga ntandise obeekengera wovaawo babeera wamu bane bali bakukuta. Oba naye okakasa ddala kituufu Anti mukyala. simanyi simanyi kyenjagala obege eno gye Ate era munywera. olina okuntemera. Era kati ng'ogira omutegera Owange. Era mpaayo amata kati ate n'atula wali nembega nga siina kyenteekamu. Mpaayo ak'okunywa, mpaayo ak'okunywa. Kati nga bw'akigabye Kati. Bano abaana bange abasojja Akunywa. sokoleke abasojja abaana bano abaana nze mbazaala n'oli omusajja yabazaala alina abaana babiri mu nsi. Eh? Naye omukazi asojja atya abaana bange emigaati temugikwatako sukali temu kati bano abaana ssebo ye yakisalirawo yategeera lwakubanza ntya ate nze kenakizuula nja mukuba naawe. Kati obadde oyagala nkole ntya? Awo nsabye sente envaako. Ah, njagala za kunywamu kuwali Wamma nga kajja nenfuna kusaba alina olugambo. okubegera ng'oyagala muganda wange bamukolere ebyekisiriso. Oba naawe weeyunga ku mugendo tugende. Mugendo? Ntwala mwana wa kitaawe. Naye Namatovu olimu amagezi. Ntegeera maama. Kati nawe weegasse ne Muwonge temutegeerako ddala. Kati omutwala? Leka nsooke nkubuuze Nansamba. Abaana ababo tewali wa kitaawe wa kitaabwe. Bannange nkwe Namatovu neewuunyisa. Namatovu neewuunyisa ntya ne kuba totegeera. Ntegeera bulungi. Omusajja yagamba. Ono omwana alina okubeera ewa kitaawe. Muwonge yatugamba atya? Njagala kiddemu. Amma tugende. Eh? Naye Nansamba kiki ky'oliko? Ono omwana gw'ogenda omuwa ebizigo. Bwe kiba kya Sikulimba bizigo nja weefuula bimuwa. ntategeera. Tugende. Omwana muleke. Omulaba- Naye gwe Namatovu Bano totegeerako be dda bakulemeseza kyenkuzudde. Gwe jangu tugende. Naawe weesika eh? Yitawo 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 eno yitawo eno. Nange Nansamba n'omutunuli omukazi tayagaliza wabula oba omutima ogwo omubi wagujja wanze simanyi nakumanya. Yamusangawo nno yamusangawo ky'oba olina okumanya. Oyo omwana ye yasooka okuzaalibwa ng'oyo omukazi tannawasa. N'omulaba Naye ensonga ezo saazisegedde ezagundi za muganda wo. Ne mulamu. Eh. Mulamu naye ayisa bubi. Tabanga atazzeemu biri byeyagiranga. Ebyo ebyo ebyedda ebyekisirusiru. Ebyo ebintu byadiba. Nze olaba nze kati wano siyinza nabikuzzaamu ebyo. Era omumanyi n'okumaze era byenziza. Siyinza kakuba nti oba nteeka eri bbali sisobola. Naye nkubuulire kibadde kyetaaga kati nga bwe mukwataganira eyo mirabo byammwe n'omubuulirirako. Omubuulirira kira nja gezaako mumugambe naye kintu ekyo nange tekinsanyusizza yadde ndi musajja nange naye Tebinyuma. Akuze Akisussa. akuze abaana baabo bakuze nga balaba ebyo. Yeeyisa nga gwe kati gwe nga wasalawo n'ogamba kambere n'ekibuguju kyange ekimu. Kimala kimala. Naye kati kino kikyala nga okizaako kati Kati ne keyaleese nga nga tekafaanana. tekafaananika naye simanyi nakumanya naye tujja kumulaba ajja muleeta naye Byongere obyetegereze. ngenda kubyetegereza. Kamale okulaba Ssebirungi. Singa ono nga tetumutegeera bulungi. Empisa yatandise okuyisaamu taata, yatandise okuyisaamu maama. Tetugitegeera. Amuyisa ate yeeyisa ate. Bwe tubeera Bwe tobeera waka wano. Waliwo embeera ezibeerawo taata. Naye ng'okudda baana bange, okuddako emabega, oyo senga wammwe ddala. Taata tumulabidde wano, tetumumanyi. Lubega, otandise okuwankawanka kuno ku kyalo, okuwulira bw'owankawanka ku kyalo kuno, naye ogenda kwemakulira ku sengaawo. Oyo sengaawo. Taata sisobola. Leka mbagambe nga mubibeeraawo kakati, ate nze nina n'ebintu ebineewuunyisa. Kati mmwe mwatandika ddi? Ekika kyonna mukimanyi. Kati bwe mbagamba nti mbagambe nti mwannyinammwe, mwagala gamba nti nze muzaala. Anti kati naffe tumulabye bukulu. Naffe tumulabye. Tetumumanyi. Awo wennyini nga bwe mulabye obukulu, olina okumanya kankubulye Bukenya, okiwulira? Oyo mwanyinammwe nansamba, otegeera? Lwakwandika tayagala lyeyita, neyeyita lyeyita eryekizungu, naye nga yina nsamba eryekika. Kati oyo senga wammwe, era mwisenga. Kati bwabanga maama wammwe yatandiddemu omutima omubi, mumanye omukazi oyo sibalina kumanya oyo nyammwe oyo. Alina mutima gwe yalutadde. Nze ndaba nyammwe, nyammwe. Ffe kyetulabye, atandise okumweyisizaako obubi, ate ffe tubadde wano bulungi, naye kati gwe wamulese, senga atandise okumweyisizaako obubi. Kikulu nenyammwe gamba buli baana bange, era bwe muba mutuuse okuwasa mwetegereze nnyo. Nyammwe alina empisa embi, nyammwe alina empisa, era nze okutuuka okuleeta, nenda okutuuka okuleeta wano mwannyinaze oyo ajje wano anyambeko ebintu ebimu okulabirira wano, nga ndaba nyammwe yeetera yeesula gwa naggamba. Mubuli okugenda muniigiina, mubuli okukola ki, tanfaako. Naye neŋŋamba senga wammwe kabeerewo wano, wanagendera muniigiina, senga wammwe ng'ateekako kakyayi, ekitali kibi. Nammwe bwe mugenda temusangawo byakulya kati. Bibeerawo naye. Ii, kyekyo. Naye senga ofunye bubi, mukwano. Nze nabadde saagala kugenda nti ngenda abeera ne taata. Ate obadde oyagala ki? Just nabadde njagala nfunireyo akasente nange nsobole ofunamu bizinesi. Kagamba mbufunze aga kwebeezaawo. Nga njagala mpeyo 50,000 mpangiseeko akayumba, nfuneko ne bizinesi nange nsobole okwebeezaawo. Kati weesirikire. Yes, senga. Ngenda kwogera naye. Yes, Naye manyi kitaawo naye muzibu. Muwonge musajja muzibu nnyo nga bw'omumanyi. Olabika gwe tomanyi kuba tobeera nnyo naye, naye Muwonge muzibu. Naye teweeraliikirira, ne bw'anaaba akumye sente, ngenda kuyiza sente, nze ngenda kufunira sente. Naye nze wamma kyenva saagala ogende eri Muwonge, yatukuutira zisaagala otabule maka ge, kuba kati naawe okuze. Gwe naye kitunulemu. Yes, senga. Saagala otabule maka ge. Omukazi atuuke eyo anyiige, okiraba? Kati maama wo waanaanoba, gwonaagenda n'okuuma kitaawo? Nedda, senga. Kati bwoba tosobola emukuuma, kati teweeraliikirira, singenda kwogera ne taatawo. Naye omanyi kitaawo muzibu, kuba gwolabika tomanyi kuba tokuze nnyo naye, naye Muwonge muzibu. Naye ngenda kwogera naye, ne waanaaba aganye okukuwa sente, nze ngenda kuyiza sente okole. Kale senga, neyanziza nnyo, neyanziza. Kale tekirina buzibu, naye nesaga olume maka gooli. Omukazi atuuka anobe, tojja kugenda kukuuma kitaawo. Kale genda. Kati nze senga aninze gwe. Eh, tekirina buzibu, gwe genda, nze nja kuwulira gira nga obeerako ewasinga awo n'amatovu, eh? Nze nja kujja, nja kuwulira ekinaaba kizzeeko. Muwonge banaaba aganye okuwa sente, nze nja kuwa sente. Baaba, okimanyi nti senga atutulugunya banawa? Ate olaba niwe tugenda wasenga gundi, senga Namatovu akusanyukira busanyukiza emigaati naku, ne kati ono senga akyatatwagala. Nze olaba zino engoye zenyambala, senga Nakanagi yazingulira. Ye bw'ogendayo asanyuka, nolaba nga asanyukira omwana wa mwanyina, naye ono ye atusojja busojja. Ate ekiyo ekisinga okwewunyisa, atulabye bukulu, yanditwagadde nnyo naga nti kati nti abaana oba bano, engeri gye mmaze ebbanga nga sibalaba, kati mbalabye, kambagaye. Naye atusojja busojja taata, ne bwagula ekintu akitulyako. Naye naffe tujja mulemesa wano, wanaluteekako olujanjajanjalo olwo lwaleese nga ate atusanze tweyagala. Wano wagenda kumulema. Tuyise mangu mulamu. Kati tukyagala tutuuleko waka, ate nno ne mukabandi ne muzunza mufunye nga tayagala otambule. Nze nkuba bekikwatako, mufunye muleke. Ngambye sijja kujja ewammwe, mbadde ngenda kujja. Mumanyi ekiriwo? Nedda, kya mwana. Ate nze omwana simulinaako buzibu. Omwana obajja nga ne maka ga kitaawe, siina buzibu mulamu. Kati omwana ate abadde ki? Kateebereza Namatovu we yatuukira okuŋŋamba nti ennyumba nene nnyo. Kwegamba Namatovu alinga yaŋŋamba nti buli gwawasa muleke aleete kubanga nnene buli kisenge n'omukyala kyeyali ategeeza mu ekyo. Tamanyi nti nange mbimanyi nti owuwe azaalazaala ebyawasa. Tuba tubimanyi mulamu naffe lwakuba tusirika. Tuba tubimanyi. Basanze mu kkubo nga bajja. Nga bw'omanyi bwe zitasiba zikweya. Mbazizzaayo. Babadde balaga. Mbu batwala mwana wa Muwonge. Amuleete. Omwana oyo wa buwala, omusajja talina mwana muwala. Nze nazaala balenzi ate nakoma mulamu. Babiri Katonda be yampa bamala. Be basika ebyapa byonna Muwonge yasiriwala n'abimpa. Nembitikka paka waffe kati oba azaala oba yamanyi awo wange. Ebyapa bindi mwezi 5. Si bwe nkyagala. Mulamu era nsiima nnyo byonkolera. Onwanidde entalo. Oliwo ku lwange. Omwana oba ajja zitebinkwatako. Kati muleka ajje. Kati ekikulu mwe mulaba mulina kye mutamanyi. Muwonge olugira nasamba omumwago nasamba omumwago. Ajja gamaze nabagamba nti omwana gyali. Kituufu kyokka ng'ate Namatovu yakirimu. Okiraba? Kati bw'anaamuleeta omuleeta. Nze yannumiriza n'aŋŋamba temuleetanga omwana saagala mukazi wange amulabe. Kati nze gw'atayagala kutabula n'embwa ne w'ogisiba leeso agikwana. Bannange Muwonge akwana. Bannange embwa eri ekwana. Musanji omulimu gwo gugukoze. Era mbadde njagala mmende naguli obulala bwasigadde omusunsule. Omusunsule. Naye ate labe nga nabwo buvaamu tebuvaamu. Naye nange era twagala tudduke nga bukyali. Kiba kibi nnyo wakati abakyala engeri gye twawasa baluganda. Kati twafuuka baluganda. Buli baluganda. Kati sister wange bwe yazze ne mugamba jangu tugende okole ki? Olabe ku bantu, olabe ku kitundu obabuuzeeko okola otya? Ono sisita wange. Mwannyinaze. Kale nnyabo naawe gyebaleko. Muli muti eyo. Ono ye we Kampala. Nedda. Bulemeezi eyo. Bulemeezi. Naye Bulemeezi ali atya? Mulungi. Naye amaze akabanga ndo ng'avuddeyo okwo. Naye nga kati tuli naye awo. Kale omanyi maama waffe yamuzaala ye n'agenda naye. Teyakula nnyo naffe. Nadde nno nnako enjagala okugamba tusooke tumuleke wano mmale okukubiramu. Era oluusi n'ojja kisooka ojje. Owaayi. Gempulya matuufu. Anti mukyala we yajjawo. N'aŋŋamba simanyi olina omukyala gwe waleeta omugamba nti ng'ate mukyala wo. Ye mu ngeri gy'alabamu bw'atyo omugamba nti ssenga w'abaana ng'ate si ssenga w'abaana. Naye Katonda yakola obwongo bw'abakazi oba baabaaki? Oli mwannyinaze sisita wange gwe tomulabye yenna ansamba gy'owali. Y'oyo kituufu yali yeewaka oyo. Y'oyo gw'agamba. Oyo ssenga w'abaana. Ssenga w'abaana. Naye kati obujja bw'abakazi naye gwe toifaako. Nze kati ekyo nkifa nange amanyi okubeera awo neyeeduukuza bye. Kati omanyi baabakazi kati bw'alaba nga alina kendeetedde nga ssenga w'abaana teyakula nnyo naffe kati njagala afiitinge mu society. Nkugambye yajja wano n'abimbuuza nange mukyala wange waali siina bwe mbiddamu siina kye mmanyi nze mbadde simulabangako. Kati luli yansanga kati oli mwannyinaze nawe weesiyingira ne mugamba nawe weesiyingira anyombesa mbu lwaki wayingidde mu kisenge kya Muula ne mugamba oli mwannyinaze mwannyoko wajja wano tosobola kuyingira mu kisenge kye. Yawo n'abyogerayogera naye naye bwe kiba nga kyekyo ky'ogambye ati tugende tewali buzibu. Nsonyiwa nsonyiwa. Bwe kityo nno bwe kibadde naye ati wali buzibu. Ssenga w'abaana. Ssenga w'abaana obadde awo obadde ne. Ono bw'olaba ono mwana wa kitaffe. Wa ku mugongo oba ali wakati. Kaakati obuzibu bubeerawo kati nga bw'omanyi. Ababeera awo n'agamba kaakati oyo amuleese alabika gw'ayagala okulekera olugagga biki biki nankani. Tolina baana. Abalenzi babiri. Naye kakati ate tekirinange. Ono ne bwe mba mulekedde era omugagga era abajja kulabirira baana be. Bwe kityo nno naye si kibi. Si kibi. Ate okoze bulungi nnyo. Kati kubanga nakati nange abeera mwannyinaze. Ebyo twafuuka abooluganda. Lwakwa gwe oli wa nkima ate ffe tuli bangabi naye ng'era mwannyoko ddala. Lwaki senga Nansamba tanjagala? Amma tofaayo. Omanyi kye tugenda okukola? Nze kennyini ŋŋenda kukubira taata w'essimu ajje wano. Tugenda kwogera nga azze. Kuba gwe wabadde okkiriza okuntwala ewa taata ye n'agaana. Oyo nkubuulire nze simanyi ogwo omutima gwe yafuna alabika yafuna ku giri egyasooka. Tewali gwafaanana n'omu ewaffe. Gulinga gwa mulamu we. Naye ky'oba okola gumiikirizaamu. Ye ssenga. Buli kimu kiba n'entandikwa n'entandikwa n'enkomerero. Kuba mbadde njagala ŋŋendeyo asobole okunfunirayo ku kasente. Nkoleyo ka bizinensi. Nze ŋŋenda mukuyitira taata we agenda kujja wano. Ye ssenga. Kakati muula muli mutya? Tuli muula. Gyebale. Bannange. Naliko eyo. Kozi nalugamba lwe yabaali wano. Kakati saakulabako. Nenzyawo ng'omutima gwonna gunnuma muula otukyaye naye olimba obadde otukyaye. Tatambula ewa muwala. Sitera kutambula. Naye ne bw'abalambula. Nange mba mbalambula. Naye ate ekyo kye mukoze kirungi okujja nammwe ne mugamba nti naffe katugendeko tubalabeko ekyo kirungi nnyo. Mutima lwakuba nti ate muganda wo otuuse alina gye yagenze. Atambuddemu. Atambuddemu. Ate nga twali tumwagalira ddala. Azunga alinga measles. Bannange azunga oli muganda wo simanyi oba mbwa yamukoba ekigere. Era singa teyali ono mulamu wo ono senga w'abaana ono. Naye mulamu waffe. Senga w'abaana oyo. Mulamu ate mbadde simumanyi. Nagamba luli nti bajja wano najja nani ne senga w'abaana. Nsaamulaba. Mbadde simumanyi. Ojjukira twagenda eri ne baaba eri e Masaka. Twalwayo ng'ono mulamu saamulaba. Kati ono ye teyaza awaka yali taliwo kale maama ye bwe yamuzaala n'agenda naye n'abeere kati mugenda okugira bwe tukwetooloola kati ate jjukira nze musika era nga balina kunoonya kati bagamba genda ne mwannyoko wuuyo naye ali awo akuze. Mbadde simumanyi tusanyuse omulaba. Akuze kuze. Ndiba munnange ono gw'olaba muganda wa mukyala ono mulamu naye abeera mulamu wange. Omanyi fe ab'engabi tutegeera mangu. So bonna banene. Naye obwaseruganda bulungi nga bwe nakugamba ekyo kyo kikulu nnyo. Kikulu. Buli nnaku naabeeranga nkunoonya nga anoonya empiso. Bwe nakugambira nti omwana wo ddi? Omwana akuze n'atuuka wano tomuwangako wadde kagoye, tomugulirangako wadde kagatto. Naye gwe oyagala nkukolere ntya musajja gwe? Naye gwe ku bintu byonna bye wakola ku kyalo kino n'oyenda n'obeeranga ng'embwa kale nze ntuuka nzikirize nti omwana ono tewange. Kisoboka ekyo? Nayenda. Jime yakwebakako bani bonna bakwebaseeko nga nzikiriza omanze ne musiru. Nga gw'olaba. Naye guno omutwe gwe kyagagadi gwetazagendako butabika. Kale engeri gyekugambye omutwe wange gy'ogambye gugenda butabika. Gugenda fundikira. Ate bwe bakiŋŋamba nnyina we najjako eri mu kyalo ne baŋŋamba oli mulwadde wa mutwe. Okyazannya nange. Sijja kumukira nga nkubuulira. Sisobola. Kale ojja mmukkiriza. Sijja mmukkiriza. Laba oyo omwana anfaanagana oyo. Oba bya poliisi tujja tutuukayo. Gwamanyi ne poliisi zo. Omwana tafaana kati agamaaso gaani? Nga bw'omulengera. Naye kale bw'omalaaya mwekaza. Kale onfudde malaaya. Mwekaza yo bw'omalaaya sina na budde bwo. Kewuunza katambula. Wali omanyi nti ogenda mmalirawo gy'omalira. Ojja mmukkiriza. Nze nze owange nga bamugaana. Mpozi nga seebaka naawe. Ojja mmukkiriza. Ate eno? Wano wange. Wano tumanyi nagulawo nenzimbamu agana amakazi n'omukyala mwali. N'abaana mwebali. Abaayi mujje. Nze tobyogera. Bulungi. Oli yani oyo? Ono akubuulire. Gwani maama? Gwani? Bulungi se. Oli otya? Ono lunkuse. Ono lunkuse. Yadda kwoli. Ekintu okiwanise. Oli kulaba ondala nnyo. Osiimye. Era bw'ojjanga watoyiddangamu okuyita wano. Nkyamanga bukyami omukyala y'ono n'akuwa kyakuwadde. Osiibye otya nno? Okirabye wano ono mama. N'oli waffe. Ati ono ye mukulu ono. Yani oyo? Ntudde naye ono. Oli yani? Sonko oli otya? Kale katugende. Dadi tannalya. Naye nga by'olabye leero obirekeere tokyankalanya. Tambuddemu. Alaze. Agamba ine wamune gy'alazeeko. Ki ekiriwo? Ate bizibu ki? Omumanyi. Ani? Mujja. Mujja wange? Atasobola. Tasobola kunzizaako wange n'olugambo. Kyo kati tasobola na kusobola ebikya. Alina abaana aba. Ogambye ki? Mujjawo. Yampangisiriza. Sokoleke. Nabadde ntambulamu n'owe wange bino bye tujjukanya nga ndaga wange. Wowe wa mulamu. Kunze mulamu wange. Ndi mufunyi. Alina abaana babiri omukazi ow'emyaka 10. Ati ky'ova olaba luno olugambo lwe batankubira. Mufunyi ayinza okunzizaako omukazi. Kati ate sandibirese mbadde mmanyi obimanyi. Kubanga sirina era yaŋŋamba ndi ogu. Aliwo. Paka kufa nze. Ggwe oli omu. Ogu. N'abaana babiri. Kati oli omukazi aluddewo kuba akaana akalenzi kakulu alina ekito. Ekito kiri myaka ng'ena etaano awo. Olaba nno. Ngenze gy'alaze baaba. Ngenze. Mugamba otya? Nti mbikugambye. Oli mulalu. Kakati kugira nze byekugambe twakivaayo nga tukiteeseza bulungi. Twakiteesa tetwateesa. Naye tereka naawe okuneefuulira. Bwe tuba twateesa bulungi aha wabituukiriza. Kiki situuka nagamba ajja kujjangako mu kisenge wo mpola mpola mu ngeri naye kati gw'oyagala nkiteekewo nja kati oyo omukazi n'amala akimanya bumanya ggwe. Ssebo sirikamu awo twateesa bulungi nti ngenda mala obbanga ttini onzigyewo. N'okimanyi nina n'obutuuka luweze emyezi 3. Akakugamba nti tokimanyiiko. Ssebo mweyita ba bebi daddy omukazi akuyita daddy neva asooka kubuuza ggwe n'obwambuuza n'ekimugamba addamu n'akikubuuza. Kati ekyo kibi ki? Ye mwana totera okundaga. Kibi ki okumpita daddy? Nga mwenagala avaawo nga nange ndaba wakyuka wagamba onjagala nnyo biki biki ng'oli simanya n'okukuuma waka. Sikwagala. Bw'oba onjagala nti nzijja wano. Kuba kati singa kigwamu nti ndi lubuto kumbuza ani nannyini omugamba ani. Gwe wange. Nanda bwe wananumbuza nnyamuga nti era oba tutta babiri gwanamanya. Nanti nzijja awo. Nkubuulire togeza n'okyogera ku ky'olubuto nze nja naye ate nkwagala nnyo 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 okuleeta nawano nkwagala. Nandi kati ekyo walisooseko naye niwatusanga n'atukola. Nze kasanze nkwagala nti nawe onjagala. Nnyo ate. Kati niwatusanga. Kati wakuba nti ondaba kale olinga entwerisa tukola kibi gwe nkwagala nnyo nnyo nnyo. Ng'akuyita ne daddy ekintu kyonna abuuza gwe. Kati gwe tompita swiiti. Kati nzijja wano nanti. Ate tokwata. Olubuto luguze. Ekyo tujja kiyiyiza nze nakugamba naye Beera ng'ogumiikirizaamu ate twakiteesa na bulungi nga nkuleeta. Nga bwe ngumiikiriza totuula kwe olina kwefuula mwannyinaze buli lunaku bulijjo. Olubuto terudda mabega ludda mu maaso. Eruddeyo. Mu maaso. Nze ebibyo ebyange naawe byaggwa. Ate byaggwa bitya gwe olowooza waneebakako bintu byaggwa. Ne byakomaawo ndeka naawe ate ku nze ebibyo nze byaggwa dda era nabirabira nobyerabira. Era mbadde ngamba kiba mbadde sikyakujjukira na kujjukira. Manti oyebaka ku bangi taata. Era mbadde ndese omwana ono. Mwana ki? Mwana ki? Ono gw'olaba. Mukama Katonda ewaffe teriyo bwana bwe butyo. Butya. Butya. Agamaaso. Nezo enjala sooka otunule enjala zo nezo. Kale no luno nkubuulira. Kola nti olina abakazi bangi. Bw'onaazaala okimanyi nina abakazi aba. Ngenda musitula muleete ewuwo. Ngambe munnange bba wammwe yanzaalako. Simanyi mukazi wange omuyita wakuzannya oyo. Ate nze nzaani? Ku bwenzi bwe wakola ku kyalo kuno nange nali njagala kuyitako buyisi. Ng'oyitako wali oyise kkubo. Ate tewali kkubo, wali kkubo lya kuno ng'ogomoka kuno. Ne ngamba nange baagala ki? Nange ngenda nenkeberako bukebezi. Ate mu kunyumirwa ki? Siina bye nanyumirwa naye ebintu embeera gye mutandise okuteekawo baana mwe tensanyusa. Ono senga wammwe ddala naye lwaki mutandika okuboolaboola abantu? Senga Namatovu badde agaana tugende tumulabeko ku Lwokubiri. Yes, ogenda mugenda. Naye kaakati senga wammwe ono mugenda muleka mutya wano? Muboola mulina ekibooloboolo bwana mmwe. Olunaku lumu luba lumala. Senga wammwe waali wano. Jasi ali wano ebbanga si ddene lyakamala wano kati mugamba nti mugenda mulekawo. Lunaku lumu lwokka taata. Sikiganye ekyo nakyo. Naye ate n'embeera gye mumuyisaamu. Oli waleese ffene n'omulya senga awo tewamuwadde. Oli waleeta ebikajjo wawaako nnyoko oli senga awo nga waali tewamuwa. Eyo embeera si nnungi. Nantegedde nti nnaayagala. Tiyansaba nze najja ffene. Akusabe busabi. Yansabeko. Akusabe. Kati nze namanya ate taata nga tayagala. Owudde batamanyi. Bwe ntyo. Naye kati tewali buzibu. Tewali buzibu mwagala ssente za gundi. Katale kusi leero waliyo akamubuulo. Kale mugende ngenda zibawo kamalize wano ne senga wammwe alina by'abadde annyonnyola mu kyalo ebyo twagala okumaliriza. Kale taata. Gende. Tugende tumulabeko ssenga. Kale. Beebo bazaala mibiri tebazaala myoyo. Munnange bwentyo naye nabeezaalira. Ate Katonda n'akola n'ampa abaana aba. Nga balenzi. Nga balenzi. Naye ate ndaba kiri ekirenzi kiri ekirala kitandise okutwala amaaso kirina engeri gye kikutunuulira. Kiri ekirenzi kirina engeri gye kikutunuulira. Mukole kuuma ekyama kyaffe toleeta mawano. Kasita nkwata bulungi nenkwata bulungi ate ekirala ki ekiba kigaanye. Ogamba okwata obubi omwana. Nanti ngamba kasita nkwata bulungi nange nenkwata bulungi ate ekiba kigaanye. Obwedda bwe mwogera mbiwulidde byonna naye baana bange ebyo nze nabivaako nange era nabimanya naye nange omukazi bw'atyo ate tuba tunaakola ki? Obwedda mbawulira. Senga yuyo. Senga baana muula. Tusanyuse. Ensawo ya senga wane muyingiza wane senga abaana bane nga nsanyuse. Abaana nga bakuze. Abaana bakuze tuyingire mu. Nsanyuse. Olwagira wetu ne twetooloolamu. Twagenda okukalengera bali awo amukwatirira amubira kiye. Ani ono mulamu? Kyokka ng'agamba muno senga waffe. Nze omukazi namwekengera dda oyo. Lumu nali ngenda kugula nva ne neerabira ssente mu ntebe nazeerabira nenkomawo. Nsanga we nabaleka nga era we bayimiridde era munaye. Olaba abantu abayagala tebabula lwakuba bo bamanyi nze ndi musiru naye nze byo sibifaako. Huyo mula komyewo. Sente sisite malenzera ndidde waabwe. Bakuse. Kiki nga muyimiridde? Era kibadde twogera ku by'ogenze kuleeta. Kale. Kale. Nesiva kugamba. Naye maama, lwaki akujooga lwaki taata? Ebyo si bikulu. Maama olaba tetugenda mukkiriza kukujoga nga yakusangawo ona amugobe tetusigala emirembe Nedda, Abaganda bagamba totta kibe nga tonnakita nenyanduso. Mwe mumuleke muli muyise nga ssenga wammwe. Ate omukazi yabalagirawo omutima omubi mukimanyi? Natandikirawo basojja sukaali amubagaana, emigaati agibagaana. Mwe temufaayo era mmwe mumuyise nga ssenga wammwe. Ekikutte obudde kigenda kubuta era mumulabe nga akutte ensawo ye ng'akola ki? Ajja kugenda nga bwe yajja era ffe atulekewo wano ewaffe. Neddala omukazi oyo anaatuviira. Ogambye ki? Anaatuviira n'ava ewaka wano ne tudda mu Sooka mirembe oleke, gyaffe. ompita mwangu. Nedda maama. Nze ndi mwamba. Ewaffe eri bundi bujjo. Ng'abeerawo atya kati? Gwe Kale, mukama N'abatuwonya ng'agenze. Gwe. Bwe tutyo tuli wano naffe bwe tutyo mbeera bwetyo bwetyo. Luli nakanda kulinda mu sitenseni wa. Tiwangamba mbu ogenda kulabika wali waggulu. Ewakofi. Anti kaakati ono senga w'abaana kwegamba naye yeetaaga kale okumuyigiriza Sooka oleke ensonga eyo naye senga ye nga tajja kumulabako wano. Ye gwe wamutambuza nali manyi omulambuza engeri gy'agenda okugira ng'abeera eno ajja ffe ajja n'atukyekigako eno. Luli Gwe mpiso mpiso teyeesigamwa. Mwannyinaze ogenda omufunyisa olubuto. Asya mbuto nga mbuto za kiisya. Obupiira tewali. Kitegeeza omwagala. Ate gwe omuntu. Ah, sinnamukuwa. Ompanda bigamba Mukama sinnamukuwa. Oyo mwannyinaze. Ekituufu ddala. Kubanga ebigambo byempulira ewuwe eyo si birungi. Naye bana abantu ni ebigambo byempulira nze njagala nze ndi muganda wo nze ndi muganda wo. Naye Kati waki ogira abantu ebintu byeboogera bajja kumpaliriza okukola ekintu kye sandikoze. Kwegamba okukola ekintu kye nange sandikoze. okyankweka onkyankweka amazima. Ate gati nze ngenda okutaasa. Bwe wabeerawo ekiguddewo kyonna obuulira nze. Akati ekintu ng'ekyo lwaki tombuulira? Ebigambo byempulira bingi. Kaakati engeri gy'oyogedde ekigambo ekyo ensonga nno teweetaaga kukweka. Kaakati kino njagala nkikole naye kikikola wakati awo. Nkakasa. Bwe kiri bwe kiri. Nkakasa. Nkakasa. Luli bwe wayagala oli n'ozaayo omwana ne wawulira ng'amba taliiyo omwana omwana taliiyo. Tuveeko. Kati njagala nkugamba ekibi ebigambo bino. Tewali tewali bonna Kati bagenze. Musajja twafuka baluganda. Bwe kiri. Omukyala omulaba. Simanyi naye oba onookuuma ekyama. Aisha, nze mukuuma ebya era nga we nkuyitidde wano ŋŋambe katudde eno ebbali tukole ki saagala kukola ki saagala dde akaana akawulira kubanga obwana bwe bukula n'ebigambo bumanyi okukola n'ebigambo ne bukola ki ne bubyogera yogera biki Mwe ewamwe tetuzannyirayo naye mwe muzannyira ku miti gyange nja bakubiraawo. Kaakati kaakati tugenda kukola bwe tuti. Naye ekikuumi ekituufu ki bajja natusanga. Ekituufu kiri nti omukyala omuwala oyo muwala omuwala oyo wange. Naye kikuume mukyala wange togeza n'okimugamba. Nze mbiwulira Tokimugamba. bagolongota neyo bagolongota neyo ebigambo mbiwulira ne ŋŋamba musanji wange muganda wange lwaki tambulira nze amazima. Kiwulidde gwe mukazi wange saagala akitegereka baabaana. Sisobola ate nze mbyogera njogera ki ebibyo bye byange. Kale awo kirungi. Era nange kyombulirako kyonna tobaako nakyokola ki osooka kujja n'ombuuza. Ate twafuuka Eba bwe kiri, bwe baluganda. Tuwasa kiri. abakazi abooluganda tubeera basanja era ffe batuteera wali ku ntebe mwene abako batudde wali. Ate nze nyinza okuddawo gye. Kale kyekyo weebale nnyo. Oyitidde? Kampite eno kubanga tetuyinza kutambulira bala abantu bali tukolayo ki. Kale Kati gwe beera bulungi. Kange nesanga abantu bange ati dingisa badingisa. Omweyongeze. Bannaye omusaayi tegwekweka. Omwana yafaanana jjajja waffe. Ddala. Yamumalayo nga bw'omulaba Wabula kati. obadde otukyaye. Nga mwana wange gye ndi mbalowoozaako. Be baana bo bakuze. Bannange. Webale Mbalabiridde senga mugende mufumbire senga wammwe kyayi mwana mutaddeko tannajja mwanguwe mumuwe ku kyokulya. Bannange mulamu nze ndi eno bannange olyose n'ojja. Omanyi mwannyoko yafuna dda omukazi ne bazaala abaana aba. Leka naawe. Nze anfugira wano n'okusimbula ekigere okugenda mu kiyiga mperekera. Okakasa afuna mukazi. Yazaala abaana aba omuwala n'omulenzi. Nga buli kyakola atera okiŋŋamba. Era nange mbadde nebuuza ne ŋŋamba mulamu n'atambagulizaako. Tolina ky'omanyi? Sirina kye mmanyi. Bannange mulamu mwannyoko nze nkubuulire ndi ku nkato. Naye nga nsirise yaŋŋaana essimu senga sikkubiranga. Ate nga tekimpisiza bulungi naye omanyi kasita oli wuwo. Ndi wange era naguma. N'abaana baabo bakuze guma. Baaba, sooka ove ku by'essimu. Ekituleese olwaleero, buno obwangu bwe tuliko olwaleero. Amasimu gafuuse amasimu. Muto bamukubira amasimu. Mulamu yategedde mbu si muganda waffe. Ate nagamba. Nakugamba. Yategedde ani yamugamba? Nansamba. Nekwasa, nekwasa. Nansamba yiga okimanyi Nansamba kuva dda mama nga mutuuza mu bigambo alina Kati wuliriza. Kati ngenda va wano mbimugambire ddala anti ompayiriza nga sinabimugambako. Obirabye. Obirabye. Kati ani agambye nti Baba va ku ebyo obiraba. Ani abimugambye nti agenda abimugamba? Ngenda bimugamba. Oluli eri wankomekkereza. Kati ebirigidde ati ani yabimugambye? Ani gwe nabuulira ku mmwe gwe nabuulira? Baba nze mbadde nsaba wenti. Mulamu amasimu gatukubira mangi nnyo. Omuwala mugyewo wano ewaka mu maka ga Mulamu. Mugyewo. Nansamba nga ate nange nze. N'otuuka n'omuwa erinnya lya Nansamba. Naye nammwe oba mwaba ki? Kati mwali mwagala mutuume ki? Okimanyi Mulamu ajja ewaffe. Talabanga ku mikolo gyonna ng'azze ku mukolo omulala n'amulaba ku mikolo. Okuleka naawe yiga bw'oyagala okusiriwala obusiriwazi n'okufuuka omutumbaavu n'okubeera omutooletoole ng'ono. Ogamba otya nti yabitegedde? Nga ani abimubuulira? Yiga ogenda kwonoonekera ddala. Ono baba waffe nga embeera gy'abeeramu kati. Mubeere eyo ewammwe. Kati nno okyali awo. Mubeere okyali awo. Kati mugyewo ntya? Mugyewo ntya? Mugyewo ntya? Kakati mumula ensonga zewaŋŋambyeko njagala kumanya kituufu. Oba ŋŋamba oba si ŋŋamba olwo njagala okakasa omanyiyo. Mulamu simanyiiwo. Ani amanyiwo okumwe abalimbe? Tetumanyiyo. Kati mwena temumanyiyo. Tetumanyiiyo. Mulamu omanyi ky'oba okola buuza ggwe mwannyoko. Ye buli kino kyonna mwabadde mwenna tewalina kimu ggwe kye wamugamba. Of course nabadde mmaze okukugamba. Naye kati bw'ajja bw'ati ngenda mubuuza. Nkime tasobola kunkweka. Tajja kukweka. Ngenda mugamba ntwale nayo. Akutwaleyo. Ndabe omukazi oyo, ndabe n'abaana. Oba bituufu, n'abaana oba batuufu. Nani n'abakazi bamanyi okusiba omusajja abaana. Kituufu. Naye nga byonna bijja kutereera. Kale mulamuze njagala kati bw'ozaga tulaba tuno ogamba tuno tulimba njagala gwe omubuuze akuwa amazima kati naye kasube nange tonkise. Sisobola amma abaana bange betebeeraliikiriza ndi taata wammwe ate tubaagala mwe betumanyi. Kituufu. Nze bali era nabagamba abo ne mbagamba mmwe baana omusika wo omulabye? Ye musika wammwe baba abasika abo ono ye musika wa Mufunyi era yabiŋŋamba dda naye simanyi lwaki kale nze nagamba akangume naye ng'omukazi n'ensirika. Ate mulamu ky'oba olina okumanya ffe ewaffe bonna bonna abantu bakwagala baagala ggwe gwe bamanyi. Embeera egenda mu maaso wano mugitegeera oba kyendaba kyemulaba oba mmwe muli kubyamu? Nange ngiraba. Mbeera ki mmwe gye mugamba nze nga sigiraba? Taata embeera gy'ayisaamu mami gwe togiraba. Sirina mbeera gye ndaba. Gw'onaalaba ki? Eno mmomi. Gw'otegeera kimu byakulya ebyo ebyokulya kasa bibeerawo gwe tolina buzibu na bumu. Yafa kulya. Baleeta ebyokulya buli kimu weekiri ki kye mutalya ki kye mutafuna. Twogedde ki? Bw'ofa byakulya. Bw'ogenda kuba olowooza ku byakulya byokka tolowooza ku ssanyu lya maama wo. Buli kimu wano eno tukifuna buli keya gye mwagala mugifuna kiki kye Nani? Nze naawe naawe. Tonteekamu. Tonteekamu olabika ogifuna wekka. Gwe byakulya byokka by'omanyi ye keya gye twetaaga mu maka muno. Taata yawasa omukazi omulala obudde bwonna abumalira eri n'abaana abalala ffe takyatumanyi nga baana. Ayo najja kugenda ewa kitaawe. Agende. Ndaba n'oli aba maama we ffe tujja sigala ne maama. Kyokka ogenda tuviira ogende. Mukyala Mufunyi, ffe abagenyi abaagala ku kyemisana. Batabani bo baliwa? Sonko, lunkuzaaliwa mujje. Kisinga we bali tebasoma. Munna tebasomye. Bulungi mukwano oli otya? Yetuli muli mutya. Tebasomye school fees. Bambi babagobye. Babagobye. Bano mazeewo emyaka ng'emeka? Myaka 10. 10? Ng'ofumbi obufumbo bw'ennaku zino si bwangu. Babiri bya ne Mufunyi nga si mwangu. Gambye. Era ngezaako ne si mwangu. Bambi. Aleba ne Mufunyi nga tafugika. Gw'omufuga otya? Ngezaako. Webale. Tubabuuzizzaako. Naye temuyingidde. Aa tugenda mangu. Lunkuse. Bye. Bye Sonko. Kale mbeere bulungi. Kale mwana tubuuzaako. Waliwo kyagize. Ntuuse wano ntukidde emisango omukazi nga ŋŋamba omusajja yawasa alina n'abaana nga ŋŋamba ebyomukazi. Naye alimba nze bulijjo mpulira wano nga mpita amannya g'abali abane nga bo baani agamugamba bayogera bano baganda baffe abalala abali eyo emitiyana. Omukazi yamutegeera kituufu akigamba. N'abaana bennyini bonna bonna bakimanyi, abaana bonna bonna bennyamira, taata alinayo abaana abalala. Ate kakati babeera ne baganda baabwe kibi. Kati oba abimanya kati abimanye tewali kyakukola. Uli omukazi kati anzaalidde abaana, anzaalidde omulenzi, omuwala, ate nga kyamukisa ki? Nanti era olina omukakkanya ono omukazi atulabiridde emyaka. Ekyo kituufu atulabiridde naye kakati ono kati kakuze abaana bano ate mbeereko n'omuto oli yandabirira. Anti ono mukakkanye. Oli muto kakati ate gwe sibeerewo oli muto. Anti kati okimanyi ono yabadde okufa. Mbeera wano bano bawogana bwoganyi bakayana bukayana ne nnyaabwe baneneŋŋana buneneŋŋanyi kambeereko eri. Kasita naye tapangisa omuzigo bweguli. Ogenda mukola otya omukakkanya n'abeera? Nze mmanyi ow'omukakkanya. Mulamu njagala bino byonna byonna bye mulimu bya folofoto. Gamba muganda wo oba oli mwannyina mmwe kale kati gwe mutwale. Amutwale abeereko ewuwo. Mukyala gy'ali mujja wange. Agirabeera. Oyo Nansamba wammwe agirabeerako ewuwo. Ye ekirala lwaki tagenda wa Mulamu Nansamba? Mulamu Nansamba alina amaka mugagga abeera mu kibuga. Ewange eno anoonyayo ekyokumalako emirembe. Asojja abaana bange. Emigaati agibagaana, sukaali amubagaana, nze emigula. Ate kati Mulamu olaba kati baaba yalina ku nnyumba ennene. Leero twagala. Ewuwo watono. Ewange si wanene nnyo. Ewuwo watono. Omanyiiwo. Ate alina mukyala owange kati omuteekako muganda we baba ne kati ono waffe ye yaguma Mulamu gw'olina guma bugumi kati. Olina kubeera na muganda waffe ono. Mulamu wange. Okimanyi nti nno balamu bazibu bakubeera nabo balamu bo okuva lwe yajja kati namukiinako awo oba namukema tufumbe. Talina choice alina omululu alyanga mbizzi nze nga mbeera n'oyo. Mulamu ate awo oyogedde mbubi. Mula nedda awo oyogedde mbubi Mulamu. Kyembuuza mulasi mumutwalako. Bw'abanga yabulwa w'abeera kubanga ono yagamba mbu simanyi abadde mu kyalo simanyi abadde eri najja wano anoonye obubudamu nange mukumyeko kye mukuuma gigino emyezi gigenda mu 6 ali wano. Nawe mutwaleko emyezi 3 n'oli amutwaleko mumugaba ne weemutyo. Mulamu giro kyamukuuma. Mwegendereze. Oyo baaba yasobola kati ate nze okulabirira kambabuulireko ekintu kimu. Bwe munaakuba essimu wano nga siriiwo nja kuba nviiridde emivuyo gyammwe. Mulamu tukyakwagala obekuvaawo. Muula. Wange Muula. Bannange kinkoze bulungi nnyo nzize ekipayopayo. Naye bannange Nalutaaya. Omulabye Muula. Ate bannange abantu beematira. Gwe obwedda nsika ekifaananyi naye nga mubona kati gwe nze nnyo gwe Nalutaaya ng'okyuse. Nkyuse ki? Ogula n'onyirira. Naye olaba akaana keyabbulamu kali ka Nalutaaya akange. Banaye baafaanagana. Nalukayo. Naye nno naawe ssenga w'abaana nakufaanana. Kakubbireko ekyaba. Naye tobigamba muganda wo. Sisobola nze alingenda okuwasa. Ate ne biggweera wa. Nalutaaya. Totudde. Tetwakimala Nalutaaya. Tetwakimala? Nze sikyabijjukira. Kale sooka otuleke mukole muula olwo mbeeko byenjogeramu naye. Oyagala kwogera ki ne mulamu wange? Ono mulamu wange. Bwekiba mbimanyi. Ono muganda wa mukyala wange. Kituufu. Kitaabwe omu, nnyabwe omu. Kambawe kagaapu temugamba nti. Kale Muula. Nalutaaya ddala. Naye bannange Muula ebintu byo biveeko ebyo. Kati omanyi kwogera ku njagadde mwogere ebigambo bino nga Nalutaaya taliiwo. Omanyi nina embeera Muula wali mu maka gange. Ogimanyi yonna eyaliwo. Ngimanyi. Okimanyi bulungi nnyo mwali mugenda kwewasa neeyiga. Ebyo byonna nagimanyi, byonna byonna mbimanyi. Mbimanyi. Naye nina embeera muganda wo gyantaddeko. Entadde ku bunkeeke, sikyawuyala, sikyalina kitiibwa, muganda wampisa nga bw'ayagala. Tebiggwanga. Mula nkutidde. Oli muganda wava ku kintu. Taki omukazi oba tava ku nsonga agiremerako n'akola kino n'akola. Bannange nze muganda wantamya, ntamya, ntamya. Naleeta okimanyi bulungi oyo senga w'abaana naye omukazi oba yabaaki. Mulamu tubeere bantu bakulu. Kati nze kyobamanya buli kimu nkimanyi. Okitegeera? Kuba nze baba Ate ekyo nambulira buli kimu. kinkoze bulungi okubanga gw'okimanyi senga w'abaana ddala. Mulamu tonvuga ate sipiidi naawe. Baba yajja nambulira buli kimu. Oli mukazi alina lubuto. Kati mulamu kyogamba sibimanyi. Naye nze mbadde mmanyi. N'olubuto mwanyi nazira asobola okuba n'olubuto ate Anti lwo mulamu buli kimu nkimanyi. Naye nze mbadde mmanyi mwabitulamu ne biggwa. Amazima gennyini nze amazima gennyini okulya enkoko nga nsiike. Kati nze ndi mulamu ate onjagala nnyo. Mbuulira kati amazima mulamu. Amazima gennyini okulya enkoko. Nze oyo omukazi mwannyinaze. Gwe nnyabo, ekikumpisiza wano, Njagala omwana wange. Sasa olaba nti afuuse mwana, Anti neebaka ku mbwa ne neebaka ku ki, kati embwa emututte gye wangamba gye neebakako. Nakugambanga nga gamba omwana aliko abasajja bangi ng'ompakanya, kati omwana wange wamugabye. Sasa zino lwafuuse omwana. Mmanyi mwana. Ki ekiraga nti yali mwana wo? Nga nakugamba Saakuwanga obuyambi, tewansabanga obuyambi. Kati nga kino n'okirengera nga kyasaba. Tonvuma, mpoleeta omwana wange. Mpa ssente ngende mu gyenda gye namuteeka. Ojja mumpa. Yinza omukuwa. Kati mwetaaga. Ate n'ojja kunsindikirako ebinyo, nja n'okukuba. Omwana wa buwala bujjukira. Kitegeeza ki? N'okiraba nga kijja njala mwana wange. Gwe nvuma nnyo. Saazi nafuuse mwana, n'okatunuulira. Bwe butyo ojja kuzunga nga buzaala nga babagaba, buzaala nga babagaba. Kijja kufundikira nga tekiradde na mwana, n'okitunuulira. Ekyama kyaffe ngaba kubanga tunywa babi yonna gye tuba tubeera yaabo kati wuuno atandise kunangira mu mwentamira mwentamira ntamira mu ekyama ky'abantu ababiri yagenda kuwulira mukazi. Nalutaya kankubuulire. Omukazi namuleeta waka nga mugambye mwannyinaze era nga naye kyamanyi ono n'agenda. Era nange kyemmanyira bulijjo kye mmugamba naye ono wamma ono kanywa gundi mugule mwatamiirira muno agenda azunga omwo n'anywa eno n'anywa eri n'ayogera eri n'ayogera eri. Alina sikuba. Wagenda n'omugamba eby'omukazi. Wagamba ogambye nze nzekka nze nzekka. Era nagamba gwe wekka. Ebigambo bitambula. Kati nedda kati mwagala kuntuuza mu bigambo. Mwagala kuntuuza mu bigambo. Mwannyinaze mwannyinaze. Sigala ne mwannyoko olw'olugambo lwe olulira mu kabina. Owagira oyo ansaliko naawe ebigambo ng'oli wano olaba. Mwannyinaze faayo nga kweri tuwesembereza oyo muko. Sinze nze kuva buto tukuze ffenna wawulira ompulidde wanganjira nga njogera oyo mutamiivu. Tokiddamu. Tokiddangamu okuyita mulamu. Nange mbadde mukiina naye naayitaba omuwulidde. Gira okiina onaako ojja kkakkana. Tebasiikene gwe naakiinaani. Ebimba bikka ojja kukka. Tubuulire ensonga etuleetezza wano. Tatulwako totumala nnyo budde. Nedda nze ensonga ebayisiza wano. Ono mukyala wammwe. Ekituufu kiri nti agenda nze nsigala wano. Twagala kusigala wano maka gaffe. Maka ga mukulu waffe. Olaba bbayi, sirina gaseka bannaye kubanga nze ennaku mpulira enzita n'okunzita. Owange akola ki? Kati kankuwa amagezi gano eno. Ate nno mba nkwagalizza we ngakuwa. Nkugamba amagezi gano ate mba nkwagalizza. Sala amagezi gonna mu wiiki ezi ogambe bba akupangisirize. Ekitali ekyo bw'ogenda fuluma oli asigalewo. Naye ebyange nno biba bitono. Nze ebyange bitinakomyawo. Nze nange nkomye. Ensonga bayituyisiza. Yebadde tuyisiza? Yeeyo. Kwegamba. Badde mmanyi Ffe wampisa tumusitule tumutwale. N'omuwulira yenna agensagera erinya. Nze byange bitinyize byebyo oba agenda tagenze naye mbagambe agenda. Ebintu bino byempulira ku kyalo birabika bituufu. Taata alabika yawasa ddala ekituufu omukazi nange nabiwulirako ebyo. Naye ali wano atubuzaabuza atwebulizaako amagezi abuzaabuza maama. Taata byebimu n'oli eri naye taata omuto naye byebimu abasajja bonna balabika be bamu nze sijja kufumbirwa. Nange ndabye bamami babonyebonye omusajja abasajja basiiba eri bali ku bakazi balala oli ne bamujoga ne baleeta mbu ssenga kumbe baleese mujja we. Nange kansigale ewaka. Munnange nze binsobedde wano sikyabitegeera. Balamu bonna banvumye bavumye nze tebalina ki batanvumye. Ne bavuma okuva ku kigere paka ku mutwe. Simanyi ndi katini biki biki nze binsobere sibitegeera. Leka nkubuuze, wafumbirwa mulamu wo, wafumbirwa nze? Bombi aba. Wafumbirwa babiri? Bonna baganda bombi babiri ne bavuma nze. Anti kati gwe waleme okweta. Naye gwe wabireeta. Ate ntya? Wangamba ojja kunzijjawo wano. Tebyali baddewo. Kati gwe oyagala ovaawo wano, oli omukazi yagenda kuwa byalo. Kati ogamba nti oveewo wano. Nga nnawudde nti simanyi mwana magambye ajja kunsuula eddalu biki biki singa akolagana ne mukazi we. Kati kati naawe otunula omutwe gwo ogusobola ogw'eddalu. Olwedda oli mulalu, kati eddalu libeerewo. Onvuma. Asi kuvuma. Wakkiriza nkuleete wano era twajja obikiriza. Kati oba toli mulalu. Nonga mugenda kunzijjawo. Kujjawo nkutwalewa. Ekifo ky'okugwa eddalu nzijjamu lubuto ne ŋŋenda ne nkuviira kuba ndaba oli sayidi y'abali. Ondaba nja kugirayo kala zange entuufu. Ggyayo kuba nange mpula mbikooye sigenda bbeerawo wano. Njala kyenkola. Kulekayo taata Sonko. Biki byogera? Ayi, ale awola bannange naawe. Aha, kulikirayo ddala. Nfuna ak'okulya njire. Ofuna ak'okulya. Naye lwaki tolabirira abaana? Lwaki toweerera abaana? Baana ki baana? Nonkusa ne Sonko bali eri kakibeere ekyokola naye baana y'abasajja. Naye wabula bannange. Kulikayo munnange. Biki by'oŋŋamba nze bisitegeera. Otabimanyi. Sooka omale okunfuna ak'okulya. Otabimanyi. Enjala ennuma. Omanyi olutambula lwe ntambudde ate nga teri ssente enkonome efuuse enkonome. Ndowooza gy'ova teri matamu. Gabuzeeyo. Nagambye ngenda kukola ki? Ekisusiza nnyo ate eruutu eno naye erewe ebintu bya Katonda bwe bityo kamere koyagala taata w'abaana. Enjala ennuma, enjala ennuma era ebyoyogera sibitega na bitega byogera oba naabitegeera ng'omaze kumpa kaakulya. Maama Sonko ali bulungi. Sonko. Kankuleetere kale kamere naye n'abasajja. Nze n'onkubuulire ekyamuno omusoko kiveeko nze sinna mulamu wo kati njagala okimanye nti ndi mujjawo. Bulijjo nkimanyi mukwano. Ŋŋamba kimu amaka nga kulekere oba oddamu ansa mwozannyira gw'oyagala. Nina lubuto lwa myezi egi nga tali wa muwala ate gwazaala balenzi. Kituufu. Ate omusajja ayagala mwana muwala. Mbimanyi byonna mukwano. Kati gwe ng'okolawo ki nga nze nsigala? Kituufu. Wajja ayagala gasigalamu eka? N'omwami wange. Nze nzire waffe bundi bujjo. Ndi mukazi mwamba nno siri mwangu. Ekyo sifuddeeyo. Tokitya? Kyonna ekijja. Oli wa ggwanga ki? Nze ndi mukazi mukiga naye sifuddeeyo. Oli mukiga? Nnyo. Kaakati njagala omanye omukiga n'omwamba. Katulaba anaasinga.